tulima nkatabu nokwejirisa eh abadde bagamba ninga ne ba big boys na bena andika mungato ze batajamu eh babadde baloza wena ni se mungato zotajamu eh this jamu ni ate bena ngoli ngoli ne ba big galo you ne ba big galo tubana ah oda final channel na bana eto muchikola mu bubi muze ya bali nokunyumirwa ko twalabye commenting muri aba funyenye ateno feri no bubi muze yo lava esuti chefu kozi Tina mzee ina ina nkulu enywa. Wajiri. Mzee inze omusenyu nguze trip munana. Ino mitwalo 10 gana 2 gana 3 gana 4 Wana Uganda zeze kaga bana insigaza mu balance. Aba nazimala mu mazi. Samuzei akasente ako mutima mulungi nze nkwagala nnyo era bwe nakulaba. Ne ngamba abakulu bano bakunde etere wano nkuwe obuyambi bwango obwo. Eri abakulu abamu nga abayuganda byogere ne final channel ne banyinyonyola nti wabade problem mu bakwata live videos omayi bwe baba abantu nga ba broadcasting live mubamu ebintu ebiyitira kubante bafuna budde bukolachi busala ne bigendererwa byekyo tebyabadde ekyo kubanga muzeyi byanyinyonyodde nti omusajja wa supermania atali kumuzimbira nyumba where of ekyo kyetwetaaga Chegeza tebiaba debigende lwa bibi bia kumusula. Ochitegedde. Atira mungeri yemu. Yabade ya kamaro kunyonyole nga okunyonyole ebinywa bino kubikolola. Nga anyamba tiza uniform yeri gina bade mvudi. Abana we banko atidenga balowoza kichilala. Nga ate mungeri yemu. Muno mukibuga namu abana bange, ninamu baganda bange. Bwe bakasuse okudanya bakira bavubi nage kintu ekyo tekikuti obole. Kubanga n'ekyambalo kye nabadde nakyo nga bakuba ebifaananyi. Wano kiraga kikirala. Ne banteekako omuwala eyabadde ampeeweeta. Nebalowooza akuteekako ne balo si kunteekako naye nembeera kale kanongooseemu. Nembeera n'omuwala ono eyabadde ampeeweeta nyuma ku juice. Kyokka nga wano. Abana baga itata tikino wache kitu ekyo tikikono bino mutindo newe wetyo bituba nti tukiterezeza so bi era ne yakikoze yabadeta banga kati ngabo bwe bali kitu ne bagendo kuongera mtu tubimanyi ne bagendo kukola kitu tubitegera au ne nga bitu abadde bwe kitu so ebigendererwa byakatambi akakafurumye nene chibozo za leo da final channel akatambi muze yonyonyode okusinza akatambi akatambute abantu balowooza wavuddeyo mu kyalo bagamba mwakoze ensobi okujja muzeeyi mu kyalo mumuleeta mu kibuga nnyonnyola abantu wavuddeyo mu kyalo oba ojja mu kibuga n'oddayo mu kyalo nze nkiringako na ba big boys bange era ne kusawa ya leero mukulu ono mukulu Kayanja Calvin Kayanja kyankoledde akinkoledde wano ng'alumiddwa era nkyagenza okukola n'ennyumba takikoze nti bamubuulidde mbuulire yabadde agiraba bwefaanana kati nga nzija n'enkola bino era nenzira era nkakasa bwe mbawa nzira y'obuzzi era nawali bwe nali bwe nava wali n'addayo saabira mu kibugamu Mwana ngamba ngo tegudde bajja kutekula nze ne. Superman yakoze kebinywa abamu bafunye okwera likirira ati muzeya magumba gati asobola okweta nyonyola abantu.
amagumba onazaako bunaza kubanga eri gye twabadde ebyuma bingi ebikugira bakuteekayo eri ebimu ebyo ebikyafu ne bifuluma n'obeera nga tozeeyo bulungi nnyo era essaawa eno eno negye buvuddeko kubanga oli mwana nseera naye sijaga bwe nzira ye ebinywa tebinnemesa I'm going to go to the transforming. No mkuru ni bantu ala ni ndiye nendia nensi ndi sabike ni nkomao papa ntegede simanyi kubanga ya ba singo kuntegela papa dewa edi bala vibali wa mela bala vibali smart bala vibali smart msaje mzee msaje ali atia so nga tendi sileva okay gravity ya kena kuperforming wanabanga performing ya bitu bie Sigano me kundi manager to manager mwali agala to ga ya kuwe aha yeye ni nini nini abili na sabo possible kaudi so mwenaba na Uganda sabo kubeba zake nsuso ndi mwebale okufula muze yona ensonga atero kumufula omuntu gwali lero kya makuru nnyo nti muzeyi twala bakafaananyi kamu olwali musobodde omukumututuusaako ate era n'okukyusa obulamu bwe mbeebaza buli alina kyakoze temujja ng'oku nsigadde nze Calvin Kayanja muzeyi nza mulina yayongera okukubira omulanga n'abakyasigaddeyo bakolenga bwe mukozi kubanga okusitwa n'emmotoka njagala ne pikipiki nti muzeyi agenze muzeyi bwe bannyinnyonnyodde buli kimu n'enkola ki n'ekitegeera nti yamulamwa n'ekigendererwa tekyabadde kyakumusuula kyabadde kyakuba nti abaako byafuna mu nsonga eno naye nga bwe mmanyi nti buli kimu kibaamu ebigenda obubi oba obulungi naye amakulu tulabe muzeyi biki byafunye mu nsonga eno kyekituufu so mbaagala nnyo ekibuuzo kyembuuza muzeyi okibuuza njibuuza gwe emabegako awo obadde tokyali mawulire ne bagamba serebu yagwa oba abasinga babadde tebanaba kulowooza kunda naye ng'ate gye ndibadde tebanandabamu ndowooza nga balowooza nagwa bali ababikolako nga naye bwe tutuuse ku kino ate n'ekyolwaleero nekyenali eno ani supermania tena kyeno kino kati kyendiko wano bangi bajja kujja era mbasaba bajje nkyaliwo era wendi sigwanga kukugwa anti kukugwa mwamanyi n'ogwa n'obeera ng'oli ku seti paka muzeyi
waine chibuza chilala. So banaka yunga tubagala nnyo omusajja ono tumutwalanga omusajja w'amaanyi muleme kumulaba muleme mulowoze nti wa muzannyo ono tachali bali okitegedde atera nsabira ddala mu manyo bwa serebu bwe waliwo ab'emitima emibi ku buli ayiseemu abantu b'oku kyalo muloga naye ono temumwesimbamu Kera ukumani na kuvanga oyandi tira TV inga mani tia aigalambele kumutimbaga. Baika umkuri mbizi wiguanga kala yugiranga baga la nawe wa yugira. Waita wina kubiri nawa galu kujina kujiswa mukujitwa. Kujitwa. Mubereme gendeleza amani agari kumuzei Jjemba. Mubereme gendeleza kuvanga amani agari kumuzei Jjemba. Sige galia gabulijio. Ono muzei mulala. Ono muzei mulala. Kecho. Edition version indale no. Eno version. Koda final chano kuhuri, olunaku uluwajyo, yaba densa sage yenyini, mkama wange Calvin Kayanja, yafunyemu endowo zanti muzei, abayaye wade wa manyingi demo musula. Muzei, uhulido utia olunaku uluwalero, uluwanyo regulire ya jyo, ukuwe ranga liyare sobu zivu mnene ngate kati ozemu no imiria, still standing. Okay, regulire ya lero, lirongo seze regulire ya jyo, wange regulire ya jyo liyabade mubanga, babita busegu, babita buchi, nyeri regulire ya ganti. Anyway, what about mistakes? The writer, slight mistakes. This is very moving. They have a slight mistake. They cut in linga with water and the car. With water and the care of the cocoa bed. They don't say Kayanja attach it under the room. It is in Soviets about the wood. There is a china chicken as a musula. Over as a charm city to have a city. Mose, our Dekumukutu, Bazin, Tonolidano comment is our. No, no, our. O Muchara go about dinner. Mwana wamufunye chaba dechi. Mchala ila ya wadeo lukubela anti. Ateko lukubela o ebintu mitambule. Nihenga siya mchala wangu wako wakana mudeshe. Wakaji alia wakagumu. Abantu wakume. Mchala mudina. Si mfuni le noti wenzitene mfuna. Ela wano yegedo tuwenti mwali. Mkulu Kayanja antadekesa etafala jagala. Zita kusigala muno. Zita kwa muno. Mchala jari. Mchala jari eka. Ekeka yunga. Ela ya zaro mwano. Ya zaro manija wafwe. Kati njagala tumalirize. Enyumba n'ebirungi bye bafunye ku Supermani binyonyola abantu kubanga sigama Supermani yakwadde nyumba okukwatirako nga Calvin Kayanja wakoze nyonyola abantu nga bwe kigenda okubeera erinnya lya Supermani yalisobola okuterera kubanga Supermani yavuddeko ebizibu byonna byonna Supermani yantutte okuyingugulula ebinywa ebadde bakanzija yeeri yasina nakudda mu ngoye zange ab'ebifaananyi bwe batandika kati mukutandika ne tugendeko ne kusse mingi pulu we twabadde nga tuli obulamu obwo akati abantu ne balowooza nti ndowooza kwa bintu bya comedy kugira so nga Supermani yeyennyini yabaddewo era Supermani yamukuvaawo nankwatirako etafaali leyampadde ne tugula bulooka ne twongera ku bungi bwa bulooka era ne tusigala nga nendekanga byonna bitambula era wenviiriddeyo okujja ewa mukulu Kayanja ono era ndese abakozi bakola era nezino etofaali omukulu Kayanja lyataddeko si lyakwejala byakwejala byatugenda okwongera omusenyu kubanga oluvannyuma lw'ebyo byokutungirira tugenda mu kupulasita ndowooza kati kiteredde bulungi Calvin Kayanja nkwebaza nnyo wabadde musungu wabunye olunaku lwajo nengamba mukama wange simulabangako bw'atyo muzeyi mwagala nnyo Gwabadde mukwano gwe gwabadde guntabudde ne muzeyi mwagala nnyo kyovola nti bwe ndaba bye mba sitegedde era nvaayo sitegedde so naye ke ntegedde obulungi era njagala okwebaza omukulu wa Supermania nti yebalukwatira ku muzeyi ate tajjanga okwo paka okulaba nti muzeyi amuggusiza ddala Waddeyo angambye wabawo ekikomye mubira simu za mugo zirina ate era tubiziganya era tusaba nabadde jo na meneja wange omukulu oni namba ziziteke nange bwe wabawo ekiganye nkubira direct toyita muntu yenna namba zibo omukulu ono Calvin Kayanja ziteke mu kino nkwanga twakatona nga sebo tutuse mulungi Kale kuda final chano muzeyi we bale kujja kutangaza kifananyi kya gwanga na kudda mukusiga kifananyi kyo mu kitibwa mwe kibadde. Amina. Amina. Kinsanyusiza to kujja kunongoza ki. Ikwe gamba okuntu obola kwa bantu obola te bayogere ku kintu kusitula muzeyi. Kale muzeyi.